Katonda bwatu bwe yayagadde naffe katusigale nga tuweereza ensi nga tukozesa amagezi n'obukugu omukulu ono Lujalwasi ge yatuwa ate okusobola okuba nga tuleka naffe omukulu ku nsi kuno. Okay. Olwaleero tuyitiddewa olwaleero tugenzeko mu ggwanga erya Bungereza njagala tukube ttooki mu kulonda okwabaddeyo nga balonda Ssaabaminisita omujja wali nga Theresa May amaze okulekulira ate nga baleeta Boris Johnson kati aliko olunaku olwaleero abangi gwe bafaananya Trump kubanga bw'obatunuulira ng'obatadde wamu bombi olabira ddala nga n'okufaanagana bafaanagana ate nga n'enkola zaabwe zezimu n'endowooza zaabwe zonna zezimu balina bingi byebafaanaganya naye si gye tugenda okuyita ennyo eyo. Tugenda kukuba nnyo ttooki mu mbeera etaddewo obunkenke mu ggwanga erya Bungereza erya Brexit nga bateekateeka okuva mu mukago ogwa Bulaaya. Tulindirira ennaku z'omwezi 31 omwezi ogujja tulabe oba bagenda kukituukiriza kubanga yensalesale ssaawa zino agenda okuwera 6 ng'ensi emaze okutegeera oba Bungereza evudde mu mukago ogwa Bulaaya oba tennaba kuvaamu. Naye ebintu bingi nnyo ebyetooloolera mu nteekateeka eno biyitirivu nnyo bye tugenda okuba nga tutambulirako olunaku olwaleero mu pulogulaamu Omunaala obitegeere. Bungereza eyingira ddi mu mukago guno era n'omukago guno gutegeeza ki n'ebyafaayo byagwo ebitonotono bye tugenda okutambulirako olwaleero n'olwekyo tovaawo. Buli lw'obeera olambulula ensonga ezikwata ku bukulembeze n'ebyobufuzi mu nsi yonna kizibu nnyo okubuusa amaaso ebyo ebiri mu ggwanga lya Bungereza. Jjukira nti lirimu ku mawanga agamanyiddwa ennyo mu kuba n'omusingi omugumu ogw'enkola eya demokulasiya okwetooloola ensi yonna. Ebbanga ddene nga ngoberera ebyobufuzi eby'Abangereza bano era n'okulonda okwakomekkerezeddwa nakugoberedde nnyo n'embeerako bingi bye nalabye eby'ensonga bye tutalina kubuusa maaso mu Munaala. Ebibuuzo bingi ebikyaliwo ku kulonda okwabadde mu ggwanga eryo naye nga byonna bitandikira ku kulekulira kw'omukyalo ono Theresa May eyabadde Ssaabaminisita w'eggwanga eryo. Bangi bakyebuuza kiki ekyaviiriddeko Theresa May okulekawo obwa Ssaabaminisita bw'abaddeyo akamalako emyaka 3 gyokka. Ono jjukira nti yakwata enkasi okukulembera eggwanga lino ng'ennaku z'omwezi 13 omwezi ogw'omusanvu omwaka 2016 oluvannyuma lwa David Cameron eyaliko ate naye okulekulira. I have just been to Buckingham Palace where Her Majesty the Queen has asked me to form a new government and I accepted. Ono akulembedde eggwanga lino okutuusa luno jjo jjuuzi ng'ennaku z'omwezi 24 omwezi ogw'omusanvu omwaka 2019 lwe yalangiridde nga bwe yabadde alekulidde mu butongole olwo ekibiina kye ekya Conservative Party ne kitandika okutegeka okulonda omukulembeze anaamuddira mu bigere. I will shortly leave the job that it has been the honour of my life to hold. I do so with no ill will, but with enormous and enduring gratitude to have had the opportunity to serve the country I love. Ebibuuzo byatandikiddewo ku nsonga ezaaviiriddeko omukyalo ono okusuulawo obuyinza. Ekirala bingi ebyogerwa ku musajja mukulu ono Boris Johnson eyamuddidde mu bigere era ebigenda mu maaso mu kiseera kino mu Bungereza byonna bitambulira nnyo ku musajja mukulu ono. Nga tetunnagenda wala nnyo njagala okusooka okutegeeza nti ensonga za Bungereza zitukwatako nnyo nga bannayuganda. Ebiriyo mbitunuulira mu biti bibiri. Ekisooka kyakuyiga kinene nnyo eri Uganda ne Afrika yonna okutwaliza awamu okuviira ddala ku kulonda kwayo engeri gye kwakoleddwamu okutuuka ku ngabana y'obuyinza wamu n'engeri y'okuvuganya kw'oteeka n'enkozesa y'obuyinza naddala eri abakulembeze. Abangereza engeri gye babitambuzaamu kyakuyiga kinene nnyo eri abaddugavu ffenna. Ekirala nti ebiriyo mbitunuulira mu kifaananyi eky'abakadde baffe. Jjukira nti Abangereza bano be baatufuga mu biseera by'abafuzi b'amatwale. Kati buli ekibeera kigenda mu maaso mu ggwanga lino kitukwatako butereevu kubanga weesanga nti enkola zetugoberera n'okutuusa olwaleero zeesigamye nnyo ku nteekateeka z'Abangereza bano ze baaleeta mu kiseera we baatufugira. Kati gwe abadde yeebuuza ensonga lwaki ebiri mu Bungereza bitukwatako kitunuulire mu biti ebyo bibiri bye nkulaze. Bungereza eyina ensonga egitadde mu kattu olunaku olwaleero ng'eno y'ey'okuva mu mukago gwa Bulaaya kye baatuuma Brexit. Emyaka gyetoolodde ng'Abangereza balwana okulaba nga bava mu mukago guno naye n'okutuusa olunaku olwaleero bikyabalemye. Enteekateeka eno ekyali kagumba weegoge mu bakulembeze b'eggwanga eryo
bangi abagezezzaako okutembeeta enkolene ya Brexit bikyabatuddemu okukakkananga n'abakulembeze balekulidde nga bwe nakugambye nti baludde nga basaba kino kikolebwe. Mu mwaka 2016 baategeka n'akalulu ak'ekikungo bannansi okusalawo kye baagala ku Brexit. Ajjukira kano kaliwo ennaku z'omwezi zaali 23 omwezi ogw'omukaaga. Era gye byaggweranga abaagala bave mu mukago guno bawangudde n'obululu ebitundu 51 n'obutuntundu 9 ku buli 100 ku bannaabwe ebitundu 48 n'akatuntundu kamu ku buli 100 bo abaasalawo nti basigale mu mukago guno. Era abalonzi abasoba mu bukadde 30 be beetaba mu kalulu kano nga bano bakola ebitundu 71 n'obutuntundu 8 ku balonzi bonna abali mu ggwanga lino erya Bungereza. Kati n'amawanga amalala agali wansi wa United Kingdom nago gaalonda ku nsonga y'emu eya Brexit. Wali mu Wales abaawagira Brexit baawangula ku bitundu 52 n'obutuntundu 5 ku buli 100. Yo mu Scotland balonda kusigalamu n'obululu ebitundu 62 ku buli 100. Kw'oteeka ne Northern Ireland ku bitundu 55 n'obutuntundu 8 ku buli 100. Era bw'otunuulira ebyo ebyavaamu mu kalulu kano, England ne Wales be baawagira Brexit. Yo Scotland ne Northern Ireland ne bagiwakanya. Era olunaku olwaleero bingi ebigenda mu maaso mu ggwanga lino bye tutayinza kubuusa maaso, kyokka nga byonna byetooloolera nnyo ku nteekateeka eno eya Brexit. Era wano njagala tutambulirewo nnyo mu munaala gwa leero, kubanga bangi mubadde mulina ebibuuzo nkumu ku nsonga eno yennyini. Okusookera ddala, Brexit kitegeeza ki? Brexit kiva mu bigambo bibiri, Britain ne exit. Ebyo bye byamenyebwamenyebwa ne babigatta wamu ne bajjamu ekigambo Brexit, nga kitegeeza Bungereza okuva mu mukago ogwa Bulaaya oba okufuluma omukago ogwa Bulaaya. Erambululwa bulungi nnyo mu tteeka ly'omukago gwa Bulaaya erya EU Treaties wamu ne Palamenti ya Bungereza mu tteeka erimanyiddwa nga UK Acts of Parliament. Ate njagala okutegeeza nti Bungereza si yeesoose okutembeeta enkola bweti. Twalabako ku Brexit olwo nga Greece egezaako okuva mu mukago ogwa Eurozone mu mwaka 2012. Bungereza yeegatta ku mukago gwa Bulaaya guno mu mwaka ogwa 1973. Era jjukira nti mu kiseera ekyo yali wansi w'obukulembeze bwa musajja mukulu Edward Heath. Naye kati awo omukago ogwo gwali teguyitibwa European Union. Amawanga ga Bulaaya gaali gatandiseewo kye baatuuma European Communities oba EC mu myaka egy'ensanvu. Era omukago guno gwa EC gwatambulira ddala okutuuka mu myaka egy'ekyenda. Olwo ne balyoka bateekawo kye baatuuma European Integration. Omwavu omukago guno oguliwo ogwa European Union mu mwaka ogwa 1992. Era kino bakituukako oluvannyuma lw'okussa emikono ku kye baatuuma Maastricht Treaty mu lutalo olwali mu kibuga Maastricht wali mu ggwanga erya Budaaki. Ng'ezimu ku nsonga enkulu ze beesigamako kwe kuteekawo akatale akaawamu ak'amawanga ga Bulaaya munda mu mukago guno. Ebyamaguzi mu mawanga gano bibeere nga bitambuzibwa awatali kuggyibwako musolo oba obukwakulizo bwonna, wamu n'okussaawo enkolagana ey'awamu mu by'obufuzi, kw'oteeka n'ebyenfuna n'ensonga endala ez'amawanga ga Bulaaya babeere nga bazikolerako wamu. Wano nkulaga enteekateeka ey'emikago bw'etandika mu mawanga ga Bulaaya kuviira ddala eri mu myaka egy'ensanvu, ate nga n'emyaka egy'ensanvu teginnatuuka era waalingayo emikago emirala gye baakolanga okulaba nti batambulira wamu. Amawanga ga Bulaaya gano tugalaba kulaakulana naye gavudde wala, gazze gatambulira nnyo mu mikago, gakwatagana, beeyamba mu ngeri emu oba endala okulaba nti bakulaakulana. Naggambye nti ensonga za Bungereza tuzitunuulira mu biti bibiri, naye ng'ekisookera ddala kuyiga. Naye katono nnyo kansooke nkuzeeyoko emabega, kubanga kyemmanyi bangi mwandiyagadde okumanya ebyafaayo eby'omukago ogwa Bulaaya guno gwe twogerako olunaku olwaleero ogwa European Union. Gutandikawo gutya okutuuka wuguli we tugulabira kati. Sigenda kumalayo byafaayo bino okubanga binene nnyo, ngenda kubuulirako ebitonotono tujja kufuna olunaku twongere okulambulula ebisigaddeyo. Katutandikire awo nga Ssematalo owookubiri awedde. Tutuuka mu mwaka 1957. Amawanga okwali Belgium, Bufalansa, Italy, Luxembourg, Budaaki ne West Germany baatuula mu ggwanga lya Italy ne bateeka omukono ku ndagaano
gye baatuuma Treaty of Rome. Endagaano eno ye yavaamu ate omukago ogwali gumanyiddwa nga European Economic Community EEC, nga muno mwe mwali enteekateeka ez'okussaawo akatale akaawamu mu mawanga gano aga Bulaaya. Kati mu kiseera kye kimu amawanga ge gamu gaatuula ne gateeka emikono ku ndagaano endala. Eno baagituuma European Atomic Energy Community Euratom. Eno yali yakulambika enkozesa y'ebyokulwanyisa eby'amaanyi ga nukiriya, nga beesigama ku ebyo America bye yali ekoze Japan mu ssematalo owookubiri olwa bbomu za nukiriya ze yagikubako z'oyinza okugamba nti zaali zimenya mateeka. Endagaano zino zombi zaateekebwa mu nkola mu mwaka ogwa 1958. Wano Bungereza tetunnaba kugiraba. Kyokka mu myaka egy'enkaaga obunkenke bwatandika okubalukawo wakati w'amawanga gano, era wano tulaba Bufalansa ng'etandika okulaga obutali bumativu ku ngeri endagaano zino zombi gye zaali zitambuzibwamu. Kati olwo ng'ennaku z'omwezi lumu omwezi ogw'omusanvu omwaka ogwa 1967, abakulu mu mawanga gano baddamu ne batuula ne basalawo okussaawo kye bayita Merger Treaty. Olwo ne basalawo okugatta wamu emikago gye baali bakoze wamu n'endagaano zonna. Kati muno mwe mwava omukago guli gwe naggambyeko ogwa European Commission oba EC, era musajja mukulu yali amanyiddwa nga Jean Rey ye yasookera ddala okukulira akakiiko ak'omukago guno gwa European Commission, era akakiiko kano ne bakatuuma Rey Commission. Tuyingira mu mwaka ogwa 1973, amawanga ag'enjawulo nago geegatta ku mukago guno gwa European Commission. Kuno kwaliko Denmark, awo mwali n'ebitundu ebya Greenland, kwaliko Ireland nayo nejja. Kati wano United Kingdom oba Bungereza gye twogerako olunaku olwaleero nayo ejja 73. Kati awo mu mwaka ogwa 1985 Denmark ne Greenland baayabulira omukago guno olw'obutakkaanya obwali bubaluseewo obw'enjawulo. Kyokka ate mu kiseera kye kimu Norway yo neegwegattako mu mwaka gwe gumu. Tugenda okutuuka mu mwaka ogwa 1981 Portugal ng'eyingiddewo negobererwa Spain mu mwaka ogwa 1986. Olwo ate mu mwaka ogwa 1990 waliwo ekyali kimanyiddwa nga Fall of the Eastern Bloc, nga kuno kwali okugwa kwa East Germany ekyavaamu okugatta wamu Germany mu myaka egy'ekyenda obujjukiro bulungi nnyo ebyafaayo, kuba twalina West Germany ne East Germany. Kati Fall of the Eastern Bloc ye yavaako okugatta wamu amawanga ago ne tujja mu Germany. Kati olwabino ebyabalukawo ab'omukago baasalawo okuddamu okutuula mu mwaka ogwa 1992. Baatuula mu ggwanga lya Budaaki we nakugambye. Awo baateeka emikono ku ndagaano endala gye nagambyeko eyo ya Maastricht Treaty eyavaamu okukyusa erinnya ery'omukago okuva ku European Economic Community EEC ne bagufuula European Union n'okutuusa olunaku olwaleero. Amawanga nga Bulgaria, amawanga nga Romania, Slovenia, leeta Cyprus, yogera ku Malta, Estonia, waliyo eggwanga limanyiddwa nga Latvia, waliyo Lithuania. Kati ago gonna go gagenza okwegatta ku mukago guno luno jjojjoozi nga gumaze n'okukyusibwa erinnya nga bwe guyitibwa olunaku olwaleero. Era kati gulimu amawanga agawera ddala 28 okutwaliza awamu. Kati mu mateeka gonna agafuga omukago guno mulimu akawaayiro Article 50. Muno memba yenna ke kawaayiro kakozesa bw'abeera ayagala okuva mu mukago guno, era akawaayiro kano kalambika bulungi nnyo emitendera egirina okugobererwa omuli n'okuwaayo okusabako emyaka 2 emabega. Kati awo Bungereza weeri mu kwetooloolera olunaku olwaleero. Etuuka etya okwagala okuva mu mukago guno? Ekyo nakyo kibuuzo bangi tubadde tukyebuuza. Abalabi b'omunaala ab'olulango awo ku Mazima Sports Bar Katwe mbabuuzizzaako mu ngeri y'enjawulo. Mwebale kugoberera nsonga zino. Abangamba nti mubeerawo mu bungi awo ne mugoberera ebintu bino. Ssentebe w'abateesa ku pulogulaamu Zimba Ensi yo abakozeemu omulimu munene nnyo ku nsonga z'omunaala, mwebaza nnyo. Seezi Nyanzi ow'Ekashagama Ryantonde naawe obeerako nnyo ensonga zino ozigoberera nnyo, nkwebaza. Sulaiman Mukasa awo ku Salama Road weebale kugoberera nsonga zino, n'abalala mwenna mbeebaza nnyo okubeera ku munaala. Kati Bungereza bwe yeegatta ku mukago guno mu mwaka ogwa 1973 waliwo abataasanyukira kino, era
awo wonna mu mwaka 1992 we tutandikira okulaba ku European Union nga bano bo bali mu kulwana bwezizingirire okulaba nga Bungereza eguvaamu. Amangu ddala nga Bungereza etadde omukono ku ndagano z'omukago guno zenkugambyeko, bannabyabufuzi mu bibiina ebyenjawulo abamanyiddwa ennyo nga ba left wing wamu n'abalala aba right wing Eurosceptics batandikirawo okulwanyisa enteekateeka eno eya Bungereza okubeera mu mukago guno. Tutandika okulaba ku banene mu kibiina kya Conservative Party nga bagugulana ne bannaabwe mu Labour Party n'ebibiina ebirala ebinene ku nsonga eno, naye ng'abasinze okubissaamu amaanyi be ba left wing ne ba right wing benkugambyeko. Bano bonna bannabyabufuzi mu ggwanga lino erya Bungereza. Kati wano enteekateeka zitandika balabe butya bwe bayinza okuva mu mukago guno, wadde nti Bungereza yali tennaba kuwaayo kusaba kwayo mu butongole bave mu mukago guno, naye bannabyabufuzi bano okuva mu njuyi zino zombi zenkugambyeko batandika okulwana bwezizingirire era baleeta amateeka agawerako mu palamenti nga baagala Bungereza eweeyo okusaba kwayo ng'eyita mu Article 50 nti eyagala kuva mu mukago guno gwa European Union. Sebo yongera okutangaaza left wing ne right wing bikwatagana bita n'ebyobufuzi mu Bungereza. Okay, eka message Johnson gayaza neyanziza nnyo. Nsazeewo okusoma aka message kano olw'obukulu bw'ensonga eno omukulu no gyayogeddeko, badde sikirowoozezaako nnyo okwongera okubirambulula left wing ne right wing. Ngono bwakifunyeko ekibuuzo era bangi oba oliawo beetaaga okukimanya kubanga tuwulira biwulire left wing right wing naddala mu mawanga aga Bulaaya. Okay, mu bufunze nnyo tulinawo kye tuyita left wing politics ne tubeerawo ne kye tuyita right wing politics. Left wing bano babeera bannabyabufuzi bo nga balwanirira bwenkanya nga bo tebakkiririza mu kusosola mu bantu mu bifo ebyobukulembeze. Ebiseera ebisinga babeera nnyo ku ludda oluvuganya ba left wing nga bawakanyizimu ku nkola zaabo ababeera mu buyinza era batera nnyo n'obutakkiririza mu nkola y'ebyobufuzi obw'ensikirano. Batunuulira nnyo abo abateesobola, baagala nnyo enkola ey'okuyisa buli omu ekyenkanye nga ne bwe kuba kugabana byonna bikolebwe kyenkanyi mu kitundu oba mu ggwanga awatali kulondamu nti bano bakulembeze bano be basinga ku bannaabwe. Be ba left wing si kibiina kya byabufuzi naye enzikiriza mu byabufuzi. Babeera balwanirira nnyo enkyukakyuka ebiseera ebisinga. Kivalaba nkugambye nti batera nnyo okubeera ku ludda oluvuganya oba opposition. Bwe kibeera kyetaagisa bakozesa n'eryanyi okulaba nga kyebeetaaga abali mu buyinza bakole bakikola. Oyinza okubayita ba radical politicians ba left wing abo nti bwe kubeera kuleeta buvuyo babuleeta kasita babeera nga balwanirira nsonga ekwata ku bantu. Be bamu ku abo abaavayo ne bagamba Bungereza erina okuva mu mukago ogwa Bulaaya. Kati ate aba right wing bo be baliwa? Bano bo bakkiririza nnyo mu nkola ey'ani asinza amaanyi n'ani asinza obuyinza. Bawagira obufuzi obw'ensikirano era bakkiririza nnyo mu bukulembeze obutambulira mu nnambika ey'ennono. Baagala nnyo enkola ey'okugoberera olulyo olufuzi nga ne bwe wabeerawo abalala abasobola okukulembera tebayinza kubakkiriza nga tebava mu lulyo lwe bakkiririzaamu. Bano bamanyiddwa nnyo nga ba conservative oba reactionary mu byobufuzi. Ate aba left wing bo bamanyiddwa nnyo nga ba radical nga bwe nagambye oyinza okubayita ba reforming oba ba socialists. Naye bano bonna basobola okubeera mu buli kibiina era bano gye bali mu Bungereza ne mu mawanga amalala aga Bulaaya. Mpozi ebyafaayo ebitonotono era ebigambo bino left ne right wing byatandika bitya okukozesebwa mu byobufuzi. Byatandika okukozesebwa wakati w'omwaka ogwa 1789 n'omwaka 1799 mu ggwanga lya Bufalansa mu biseera ebya French Revolution. Gwe yasoma ebyafaayo jjukira French Revolution byatandikira mu ntuula ezaali zimanyiddwa nga French Estates General ezatandika mu mwaka ogwa 1789. Kati mu ntuula zino mu biseera ebyo bya French Revolution abaatuulanga ku mukono ogwa kkono oba ogwa left nga be babeeranga bawakanya obufuzi obw'ensikirano era bo nga bawagira lutalo oba nga bawagira revolution egende mu maaso nga baagala ne Bufalansa efuulibwe republic. Kati ate baatuulanga ku mukono ogwa ddyo oba right nga be bawagira obufuzi obw'ensikirano obwaliwo
kati awo ye yali enjawulo. Abaali bawagira monarchy eyaliwo aba right wing, abaali bawagira emenyebwewo wateekebwewo republic aba left wing. Ebigambo ebyo we bitandikira okukozesebwa n'okutuusa olunaku olwaleero. Era kati mu nsi yonna buli lw'oliraba ab'oludda oluvuganya abalwanirira enkyukakyuka mu mawanga batera kubeera ba left wing, beebo abaatuula ku ludda olwa kkono mu nteeseganya eza French Revolution. Kyogera ku nkomerero baawangula. Olwaleero Bufalansa etambulira kuzimu ku nkola ze baali balwanirira. Tebatera kubeera bangu mu byobufuzi, babeera basajja muwaŋŋuli. Okay, nkakasa nti mukulu Johnson ensonga eyo gifunye n'abalala mbadde nkibuusizza amaaso naye ate nga kikulu nnyo okukirambulula. Left wing si kibiina kya byabufuzi ne right wing si kibiina kya byabufuzi. Nzikiriza mu bannabyabufuzi ab'enjawulo. Kati okuddayo e Bungereza bw'emala okuyingira mu mukago gwa Bulaaya waabalukawo ate obutakwatagana mu kibiina kya Conservative Party ekiri mu buyenza. Okuwakanya ne kutandikiraawo era mu mwaka ogwa 1993 baakolawo kye baayita UK Independence Party. Tugenda okutuuka mu myaka eg'2000 ng'akazito keeyongedde ku gavumenti. Wano bannabyabufuzi nabo baatandikawo kye baatuuma People's Pledge Campaign okugenda okutuuka mu mwaka 2010 nga basaba kalulu ka kikungo ku nsonga eno. Mu kiseera ekyo Bungereza yali mu mikono gya musajja mukulu Gordon Brown ye yali Ssaabaminisita w'eggwanga eryo. Jjukira nti yagenda mu ntebe mu mwaka ogw'2007 okutuuka mu mwaka 2010. Awo David Cameron we yajjira n'akulembera okutuusa luno jjojjuze 2016. Kati bwe gutuuka omwaka 2015 David Cameron bwe yali anoonya obululu, ebimu ku bye yasuubiza abalonzi kwe kuteekawo akalulu k'ekikungo ku nsonga y'okuva mu mukago gwa Bulaaya. Kyokka ye yali tawagira kyakuva mu mukago ono, era yasuubiza nti singa bannansi basalawo okuvaamu agenda kulekulira. Era we yategeka akalulu kano mu 2016 kaamumegga ekyobugazi, kubanga jjukira nti bannansi basalawo Bungereza eve mu mukago guno ogwa European Union, era abalonzi obukadde 17,782 nga bano bakola ebitundu 5.89 ku buli 100 nga bwe nakugambye be basalawo bave mu mukago guno. Baba basalawo basigalemu baali obukadde 16,114,241 nga bano bakola ebitundu 48 n'obutundu nga 11 ku buli 100 era nga bwe nakutegeezezza. Bino olwafulumizibwa David Cameron n'alekulira. We must now prepare for a negotiation with the European Union. This will need to involve the full engagement of the Scottish, Welsh and Northern Ireland governments to ensure that the interests of all parts of our United Kingdom are protected and advanced. I'm very proud and very honoured to have been Prime Minister of this country for 6 years. I believe we've made great steps. Ng'ennaku z'omwezi 13 omwezi ogw'omusanvu omwaka 2016 n'awaayo obuyinza eri Theresa May eyali alondeddwa okulembera ekibiina ekya Conservative Party. David Cameron bye yasuubiza bannansi ba Bungereza bwe byamulema okutuukiriza, kye yakola kwe kuta obuyinza abukwasa omuntu omulala. Eyo y'enkola y'Abangereza. Wano wonna tulina okuggyawo ebyokuyiga. Ebyafaayo eby'omukago guno gwa European Union ebitonotono gera bwe nkugambye sisobola kubimalayo byonna kubanga biwanvu nnyo, naye ntandikiddeawo nga Ssematalo owookubiri aweddeawo ntandikiddeawo akatonotono obirabye. Ate n'ebyafaayo ebya Brexit, Bungereza etandika etya okufuna ekirowoozo eky'okuva mu mukago guno nga bwe nkoleza okuva yaguyingira mu 1973 nga tegunaba nakutuumibwa European Union okutuukira ddala olunaku olwaleero. Ekirowoozo yakifuna etyo obirabye, naye bingi nnyo ebikyaliwo ku nteekateeka eno era byenjagala okwongera okuleetera, naye munzikirize sooke tuwummulemu katono nnyo tunyweko ku lwendo lw'amazzi tukole ne ku nsimbi, oluvannyuma tukomewo ate tweyongereyo tovaawo. Ekiriko kyowagiddwa Nessa Camel Milk Beauty Soap. Ajjamu embalabe, olususu olumyukiridde, binnamakula, enkofu ezireetebwa embalabe, ate nga agonza olususu lwo n'akuggyako ne mugaba.
omuzadde onoonya essomero lirina ebyenjigiriza ebiri ku mutindo Kireka Hill Infant School ky'ekyokuddamu ssomero lya bawala n'abalenzi day and boarding era nga tulina nursery ne primary tulina buli kyetaagisa mu kusomesa n'okugunjula omwana era ng'abayizi baffe bayitira waggulu abasomesa baffe bakugu era bafaayo eri abaana tukulaakulanya ebitone nga tuyita mu by'emizannyo eby'enjawulo kw'ossa okuyimba okuba band okuwuga n'ebirala bingi okwewandiisa kugenda maaso ku ssomero tusangibwa Kasozi Kireka tukubire ku ssimu okumanya ebisingawo. Kati obugagga obw'ensibo buli mu kusimba bibira bya miti gya kalitunsi ng'okolaganye ne Bangafi Agroforestry Limited tukufunira ettaka ne tuliteekateeka ne tukusimbirako emiti ne tugirabirira byonna wamu ng'olina n'ekyapa olyoka okole ssente n'obwana bwazo mu miti gya kalitunsi egivaamu embaawo emiti gy'amasannyalaze egikozesebwa mu kuzimba ebizimbe kyalira Bangafi Agroforestry Limited ewakisa mu ttawuni ku kkuba eridda ku district ku kizimba okuli Central Bank oba tukyalire ku www.bangafi.com. nga bwe tosobola gamba nti kubanga ofunye sente ojja kwezimbira ennyumba nga gwe okwata omwiko gweweereza amataffaali emu Agroforestry bwe tukola bw'otuwa $6,000 $5,000 ng'omulimu ng'oguba guwedde buvunaanyizibwa bwaffe. Essimu noti 787 47 15 46 oba noti 75 noti 53 37 81 nga Ssaabasajja Kabaka aggalawo olukiiko lwa Buganda olw'omulundi ogw'26 yasiimye okuggulawo entuula zonna ez'olukiiko lwa Buganda olw'omulundi ogw'27 ng'ennaku z'omwezi 19 omwezi guno gwennyini wano mu Bulange era ng'omukolo guno gwonna gujja kuba gulagibwa butereevu wano ku BBS Telefina okutandika ku ssaawa 4 ez'okumakya. Tosubwa. Bulira bwakatabula akakiko kakaawa kalungi akasesako. Tandika olunaku ne kacayi nga kaliko soya cup kakaawa okuva mu nsigo eza soya ate nga tekakubya ntunnunsi owa ulcer pressure n'abakyala abayonsa bakanywa. Sesako soya cup asangibwa mu maduuka ne mu supermarkets zonna mu ggwanga mu bipimo ebinene n'ebitono oba jangu ku ofiisi zaffe ekyengera ku Lwemasaka. Essimu noti 7 noti 10 11 71. Tata muwe sesako na mama muwe sesako. Good feeding, good living. Satu kiki yene namba 3 lawono kiri 3 ku Airtel so sinyanga bwe kibadde kozesa siringi 3 buli katikitiki okukuba ku mikutu gyonna wano mu Uganda. Ng'oli ku Airtel kubira ab'emikutu emirala gyonna tusiringi 3 zokka buli katikitiki. Kaakano Uganda na buli muntu ku buli mukutu gwonna akadde konna tusiringi 3 zokka. Twazisaze. Airtel, the smartphone network. Airtel erungamizibwa Uganda Communications Commission. Wetugendeddeko wali mu kuwummulako mbadde ntandise okulambulula ate ensonga nga bwe zitambulira wansi mu mikono gya Theresa May. Kati wali David Cameron amaze okuta ekintu Brexit emwokezza akitadde Theresa May ajja naye bwe yajja n'enteekateeka eyiye ye David Cameron ng'agamba no Brexit akalulu kamukuba n'akita. Theresa May n'agamba yes Brexit naye ng'atazze n'enkola eya soft Brexit deal ate ng'Abangereza abasinga batunuulidde hard deal. Kati awaawaawo njagala nawo tukube ettooki mu bukulembeze bwa Theresa May okutuusa we kyamwokeza naye n'akisuulawo nga Brexit yamuzitooweredde okugikwasa Boris Johnson. Kati agitambuza olunaku olwaleero gwe tulinda tulabe oba ye anakibusa oba naye kinaamulemerera nga Theresa May
wekyamulemeredde. Okay, ebya Theresa May byo bibadde bitya okutuusa lwe yavuddeko wano jjojjoozi gyetugenda okuba nga twongera okuba mu ttooki. Theresa May bw'amala okujja mu ntebe ng'ennaku z'omwezi 29 omwezi ogwokusatu omwaka 2017 Bungereza yatandikawo kye baayita invoking Article 50 of the European Union. Wano Theresa May yalangirira nti ayagala Bungereza eyamuka omukago guno nga n'akatale akaawamu single market ekavuddemu wamu n'etteeka erya Customs Union Law mu ngeri y'emu ng'agamba nti n'amateeka okuli erya European Communities Act of 1972 wamu ne European Union Law baagala kugakyusa bakolemu eryabwe erya UK Domestic Law. Kati enteeseganya n'abanene mu mukago zaatandika mu mwezi ogw'omukaaga omwaka 2017. And I know because we're Great Britain that we will rise to the challenge. As we leave the European Union, we will forge a bold new positive role for ourselves in the world. Bungereza neeraga ensonga lwaki eyagala okuva mu mukago guno. Tugenda okutuuka mu mwezi ogw'okumi mu mwaka 2018 nga bamaliriza okukola kye bayita UK Draft Withdrawal Agreement. Endagaano eno ye yali ekkanyiziddwako wakati wa gavumenti ya Bungereza wamu n'akakiiko akafuga omukago guno. Kyokka bwe yaleetebwa mu lukiiko olwa House of Commons ababaka baagigoba era bwe baakuba akalulu abaagikkiriza baali 202 bokka, abo abaagigaana abaalonda no baali 432. Kino kyali kitegeeza nti Ssaabaminisita Theresa May yalina okuddayo mu European Union okuddamu okubasaba okubawa akadde akalala. I'm pleased to say that in the last year we have seen rough sleeping going down, and particularly rough sleeping going down in those areas where this government has been taking action. We can and should do something about it. Mr. Speaker, I've often disagreed with the Prime Minister and have many criticisms of her policies. However, I welcomed the reduction in the stake on fixed odds betting terminals, the adoption of the Children's Funeral Fund and scrapping employment tribunal fees. Baamukkiriza era mu mwezi ogwagatonnya omwaka 2017 baddamu okulonda era endagaano eno y'okuva mu mukago gwa Bulaaya ababaka ne baddamu okugigoba. Awo olukiiko lwa House of Commons bawa Ssaabaminisita Theresa May olukusa addeyo asabe omukago okubongeza ekiseera nga bwe baperereza ebibiina byonna okubeera ku ludda lwe okuyisaamu endagaano y'okuva mu mukago guno. Oyinza okwebuuza ddala kiki ekyaleetawo kalumanywera mu nteekateeka eno kubanga Abangereza bennyini baali basazeewo bave mu mukago guno. Njagala okulamusa ku balabe b'omunaala ku bizinga by'e Kalangala. Bannaye muli bangi nnyo era muludde nga muwagira omunaala. Obubaka mbufuna omukulu Kayondo Medi owa Kalangala Instruction Services KIS, musajja akwasaganya mulimu gwa ntambula y'ebidyeri awe Kalangala. Omulimu gwebale ate okola kyamaanyi nnyo abaayo okubamanyisa omunaala ab'okubizinga nabo okubeera nga bamanya ensonga okuzigoberera obulungi bategeere ebintu bitambula batya mu nsi yonna. Ekikulu bw'obeera omanyi osobola okwesalirawo, naye mu Afirika batusalirawo nnyo kubanga okumanya kwaffe oluusi kubeera kutono, ate nga abamanyi bo tebaagala tumanye kubanga bwe tunaamanya tujja kubabeerera bazibu nga tubawakanya. Omanyi omuntu amanyi tomala gafuba otukeere kutandika kumuteekamu bibyo, abeera abuuza ebibuuzo bingi. Bwe twetaaga bwe tulina okubeera tusobole okusalirawo eggwanga lyaffe obulungi, ate nga jjukira nti tewali azibikira kumanya. Ekyo kye tulina okutegeera. Ebimu ku bikulu nnyo ebyaleetawo obugulumba mu nsonga za Brexit era ebikyalemesezza okutuusa olunaku olwaleero mulimu ekimanyiddwa nga divorce bill. Oyinza okugiyita Brexit financial statement, nga zino ze ssente Bungereza zirina okusasula omukago gwa Bulaaya nga tennavaamu, nga zino zirina kusigala nga zikozesebwa ku ebyo ebikolebwako omukago guno ku ssente z'abammemba. Kuba kati bw'otunuulira Bungereza erina okusasula obuwumbi bwa pawundi 32 n'obukadde nga 8. Bungereza eno ebadde esindika obukadde bwa pawundi 305 buli wiiki mu mukago guno. Kati bw'ebeera evaamu erina okusooka okusasula omutemwa gwayo gwonna gwebadde ebanjibwa awatali kuleka bbanja lyonna mabega. Kati kino ababaka mu palamenti ya Bungereza kye batunuulira abamu bakyakisimbidde kuuli. Ensonga endala yeya hard Brexit ne soft Brexit. Bino nabyo bikyaleeseewo enkalu.
Hard Brexit emanyiddwa nnyo nga no deal Brexit, nga wano Bungereza eyagala okuva mu mukago guno nga teyina ndagaano yonna esigaddewo egisiba, nga n'ey'ebyobusuubuzi ey'akatale akawamu egimenyeewo, olwo etandike n'okutambulira ku mateeka g'ekibiina ky'ebyobusuubuzi mu nsi yonna ekya World Trade Organization, nga kitegeeza nti amateeka ga European Union ag'ebyobusuubuzi gabeera tegakyagikwatako. Kati ate yo soft Brexit wano Bungereza eyagala bw'eba evudde mu mukago guno esigale ng'ekyafugibwa agamu ku mateeka naddala ag'akatale akawamu ak'omukago, ng'ekyagguddewo n'ensalo zaayo eri bannaazo okuva mu mawanga bwe bali mu mukago okusinziira ku mateeka agagufuga. Kati ekyo nakyo kikyaleeseewo enkalu. Ekirala kye bayita backstop. Kino mu Brexit kitegeeza okukuuma Northern Ireland ng'ekyatambulira mu nkola era eya European Customs Union wamu n'akatale akawamu aka European Single Market, ng'ekigendeerwa mu kino kwe kuziyiza Northern Ireland okussaawo amateeka amakakkale ku nsalo zaayo, kubanga amateeka gano bagatunuulira nti gayinza ate okukosa Bungereza mu ngeri emu oba endala. Kati ekyo nakyo kikyaleeseewo enkalu, abamu bakyakisimbidde kuuli ekya backstop. Ekirala ky'olina okumanya kyekyo kye bayita Canada Plus. I think Canada Plus will be the minimum that we need to achieve. But beyond that, there is a problem that we need to solve, which is the following. Brexit is another piece of the Western world that is basically more and more fragmented today. Oba Canada model. Nga mu nteekateeka eno Bungereza bw'eba eyabulidde omukago gwa Bulaaya nga ekyakkiririza mu Canada model ebeera esobola okukola endagaano z'ebyobusuubuzi n'amawanga amalala, era ng'esobola n'okuteeseganya nago mu byobusuubuzi awatali kusooka kwebuuza ku mukago gwa Bulaaya. Tetuyinza kulekayo kye bayita Caucus Agreement oba UK White Paper omulambikiddwa engeri Bungereza gyegenda okusigala ng'ekolagana n'omukago gwa European Union oluvannyuma lwa Brexit. Kati ate waliwo ne kye bayita Norway model oba Norway Plus. Wano Bungereza esobola okuva mu mukago guno kyokka ate ng'esobola okusigala nga yeegatta ku mukago omulala ogwa European Free Trade Association oba ogwa European Economic Area awatali kulemesebwa EU, nga kiba kitegeeza nti Bungereza ejja kuba yaddembe okusigala ng'ekolagana ne Norway wadde ng'evudde mu mukago guno. Kyokka jjukira nti yo Norway ebeera egusigaddemu. Wano n'obuwaayiro obulala bungi bwe sisobodde kumenyera olwakadde obuvuddeko embeera okuwanvuwa okutuuka weeri olunaku olwaleero. N'olwekyo ebyo byonna bye tulambise waggulu bikulaga bulungi nnyo lwaki wakyaliwo enkalu Bungereza okuva mu mukago ogwa Bulaaya. Hasfa awo e London mu ggwanga lya Bungereza kameseji nkalabe. Okay, ne Dr. Sam Kibuule naawe oli owangalirawo e London era mu ggwanga lya Bungereza mbabuuzaako mwebale kubeera ku munaala. Nga sinnava ku nsonga za Brexit njagala okubaako bye nkulaga. Ze nsonga ez'enjawulo lwaki Bungereza ekyalemeddwa okuva mu mukago guno nga nyongereza ku ziri ze nkugambye. Bino byesigamya ku ngeri enteekateeka eno gyetambuziddwamu okuviira ddala ku ntandikwa. Ensonga ziringa 10 ze basinga okutunuulira. Nenda kubulirako nto neeso ekisooka. Ekyamazima Bungereza terina nteekateeka ya simba oba strategic plan eyeetengeredde eya Brexit. Omwaka 2016 Theresa May yawangula obwa Ssaabaminisita olw'okuba yali yalangirira nga bw'awagira ekya Brexit mbwera wakukitwala mu maaso, kyokka teyalina nkola gy'ataddewo egenda okumuyamba okukituukiriza. Era y'ensonga lwaki olaba nti kyamulemeredde naye n'asuulawo entebe nga kimuzitoyeeko kubanga yakirangirira naye nga tannaba kuteekawo strategic plan agenda kituukiriza atya. Yakwata obuvunaanyizibwa n'abukwasa minisita w'ensonga z'amawanga ag'ebweru David Davis ate alina bukugu kubikwata ku mukago guno. David Cameron naye teyalina gy'oyinza kuyita plan B mu kussaawo akalulu ak'ekikungo ku Brexit. Olaba ne Theresa May bwe yali ayogera nga yakalondebwa ku Ssaabaminisita. Nzijjukira bulungi nnyo ekigambo Brexit yakisiinyaako busiinya ng'akiyita ku ngulu, ekikulaga nti si yali enteekateeka yeesookerwako. Ekirala nti European Union yo erina enteekateeka eyaayo emmomwo ennyo ezimbiddwa ku musingi omugumu. Omukago guno tegusobola kumala gamenyeka olwa Bungereza okuvaamu.
nzijjukirako ebigambo ebyayogerwa eyaliko pulezidenti wa Bufalansa François Hollande yavayo n'ategeeza nti Abongereza okubaawukanako tekigenda kubakosa wadde olunaku olumu, kubanga ate yo Bungereza yeyina okubasasula si byakugenda bugenzi. Kati awo ng'olaba nti yo European Union ngumu, oba Bungereza egende. Kati ekyo nakyo kikyaleetedde Bungereza obuzibu okuva mu mukago guno. Ensonga endala, abatembeeta enteekateeka eno tebannaba kunnyekeza kigambo mu bannansi. Theresa May abadde musaale mu Brexit, wabula naye takoze kimala nnyo, akoma mu kwogera bwogezi. Nzijjukira mu kwogera okwasookera ddala eri ab'ekibiina kya Conservative nga baakamulonda ku bwasabaminisita, yavaayo n'awera nga bw'agenda okukola kyonna ekisoboka okulaba nga Bungereza etuukiriza ekyokuva mu mukago gwa Bulaaya. Era yayongerako nti baagala n'amateeka agafuga Bungereza agalekeraawo okukolebwa mu Brussels, wabula gabeere nga gasibuka wali mu Westminster. Akabonero akaali kalaga nti Bungereza yali eyagala okukomya ekyokugoberera amateeka ag'omukago guno gwonna. Ensonga endala nti abakulembeze ba Bungereza baleeta ekiteeso ekya Brexit nga tebasoose kufuna buwagizi bumala ku migongo gyabwe. Omanyi kibeera kya bulabe nnyo okuleeta ekiteeso nga tolina bantu banaakiwagira abakumala. Okugeza David Cameron ne Theresa May bombi baalemeddwa okufuna obuwagizi obumala okuyisaamu enteekateeka zaabwe eza Brexit. Theresa May yalemererwa okumatiza ababaka ku kye yali ayagala. Jjukira nti ye abadde atunulidde nnyo ekya soft Brexit gye twayogeddeko, era ng'ayagala nnyo n'ekya backstop ku Ireland, nga kitegeeza nti naye abadde atembeeta Bungereza okuva mu mukago gwa Bulaaya, naye ate esigale ng'eriko endagaano ezimu zeetambulirako wansi w'omukago guno, ekyamulemye okuggusa. Kati embeera ya Brexit bw'etyo bw'eri mu ggwanga lya Bungereza. Kati balindanga ennaku z'omwezi 31 omwezi ogw'ekkumi omwaka guno y'ensalessale eggwanga lino okuva mu mukago guno. Kati musajja mukulu ono Boris Johnson ly'ekkatala lyaliko mu kiseera kino nga Ssaabaminisita w'eggwanga eryo omujja, bwe yali ayogerako eri eggwanga nga yakamala okukwasibwa obukulembeze. Boris Johnson yategeeza nti ye agenda kutembeeta hard Brexit, era n'akakasa Abangereza nti kino kiteekwa okutuukirizibwa mu ngeri yonna. Kati kaweefube akyagenda mu maaso okulaba nga ebyasalibwawo bannansi b'eggwanga eryo mu kalulu ak'ekikungu omukulu ono abituukiriza. Bungereza bwetyo bwetambuza ensonga zaayo, era embeera yonna eriyo mu kiseera kino bagitambuliza nnyo mu nkola egoberera amateeka. Kati bino byonna bye tulaba ebigenda mu maaso wamu n'ebyo ebibaddeyo, era nga bulijjo bwe mbagamba tuleme kukoma ku kyakubinyumirwa, ekikulu kujjamu kyakuyiga. Bw'otunuulira Bungereza engeri gyekuttemu ensonga z'okuva mu mukago gwa Bulaaya, kyakuyiga kinene nnyo ddala eri amawanga agakyakula naddala ku lukalu lw'omuddugavu Africa. Enkola ey'amateeka bagiteekamu nnyo ekitiibwa. Bungereza erina obusobozi okukeera ku makya n'emenyawo endagaano zaayo zonna n'omukago gwa EU n'esigala ng'etambula, naye amateeka ge bassaawo bagagoberera. Omukago baguwa ekitiibwa era bakimanyi ekiyinza okubatuukako singa babeera bamenya amateeka gano ge baabaga. Njagala ojjukira ebibaddeko mu mawanga ga Africa agamu agaavayo ne galangirira okuva mu mikago egy'enjawulo. Jjukira Gambia eyali pulezidenti waayo omusajja mukulu Yahya Jammeh yakeera ku makya n'alangirira nga bwe bavudde mu mukago gwa Commonwealth oba ogw'amawanga agaafugibwako Bungereza, nga talowoozezza ku biki ebigenda okuddirira. Olwaleero Gambia lyerimu ku mawanga agafuuse ekisekererwa mu nsi yonna. Embeera y'ebyenfuna tekyategeerekeka, ebyobufuzi byatabanguka, era Yahya Jammeh ono ayolekedde n'okutuulibwa mu kkooti y'ensi yonna bali mu kumunoonyerezaako okukubba ebyobugagga by'eggwanga eryo. Jjukira Zimbabwe nayo engeri gye yava mu mukago guno naye yali yakiguŋŋumuka, nga Robert Mugabe talowoozezza ku biseera by'abantu baakulembera eby'omu maaso. Kati biki ebiriyo olwaleero? Buli kizibu kiri Zimbabwe. Linda lwe tunaddayo okugisunsula ojja kutegeera obunyinika abaayo bwe balimu. Naye ng'ekizibu kisinga kuva ku nsalawo y'abakulembeze. President Pierre Nkurunziza owa Burundi agenda okulaba nga abazungu bagenda kumutabukira. Yazuukuka ku makya n'alangirira nga bwe baali bavudde mu bya kkooti y'ensi yonna. N'amawanga amalala era gaamugoberera awatali kumala kulowooza ku bye baali balangirira. Olwaleero ge mawanga g'otayinza kwegomba wadde olunaku olumu okugendamu. Bano beerabira nti baali baateeka emikono ku tteeka erya Rome Statute eryateekawo kkooti y'ensi yonna. B'ensonga zonna baazeesigamya ku byabufuzi olw'okwagala okulaga obusungu nti abazungu babi. N'olwekyo
Bungereza etuwa ekyokuyiga nti amateeka kya muwendo nnyo okugagoberera mu nteekateeka yonna, kubanga kati abakulembeze b'eggwanga lino kye baliko olwaleero batunuulidde Bungereza ey'emyaka emiwanvu mu maaso. Eri oyo yenna agoberera ensonga ojja kukkiriziganya nange nti abakulembeze b'eggwanga lino boolesezza omutima ogwagala ensi yaabwe, kye twogerako ennyo nga patriotism. Ensonga lwaki obalaba nti bye basuubiza okukolera abantu nga bali mu buyinza balwana bwezizingirira okubituukiriza, era ekirema waakiri oli alekulira n'akwasa omulala naye nga talemedde ku ebyo by'atasobola kutuukiriza. David Cameron bwe yalemererwa okuwangula akalulu ak'ekikungu ke yalangirira, yalekulira bulekuliza obuyinza n'abukwasa Theresa May. Kati ono naye bye yasuubiza bannansi bwe lyaganya okutuukirira ku nkola ya Brexit, talina gwe yalumizza mutwe n'alekulira obuyinza n'abuzza eri musajja mukulu Boris Johnson yabadde alondeddwa. Bano bonna ekibatwala si kirala Brexit. Enkyukakyuka mu bukulembeze eyambye nnyo Bungereza okutuuka ku mutendera w'eri olunaku olwaleero, ekiyambye n'okutumbuula ebyenfuna wamu n'enkulaakulana yonna okutwaliza awamu. Kino kibeera kyakuyiga eri amawanga amalala ti omukulembeze kya buntu okulemererwa okutuukiriza ebyo byabeera asuubiza bannansi si musango, kuba naye muntu. Ekyo abantu tulina okukimanya ng'abakulembeze abali mu buyinza mu mawanga ga Afrika n'amawanga amalala mu nsi yonna. Enkola eno eyambye nnyo amawanga ga Bulaaya okulaba nti tegaliimu nnyo buvuyo mu byobufuzi, olw'okubeera nti abakulembeze babeerako ne bye baagala okutuukiriza oba okukolera abantu baabwe. Naye ate bwe birema okutuukirira nga tebasobodde bikola, bawa omwagaanya bannaabwe ne bajja. Abo bo be basobola ate okubituukiriza nti ekiremye omukulembeze abaddeko anaamuddira mu bigere oba amuddidde mu bigere aba asobola okukituukiriza. Yenkola y'Abangereza gye bazze bagoberera. Ku myaka gye mmaze mu mawulire nga nnondoola ensonga eziruŋŋamya ensi, nsobodde okugoberera ku kukyusa obukulembeze okw'enjawulo mu ggwanga lya Bungereza lino litwogerako. Mu mwaka ogwali 1997 nzijukira awo nali nakatandika emisomo gyange ole ku St. Matia Mulumba Senior Secondary School, Mirembe Maria aweeka Sand. Wadde nali nkyakwazza misomo naye nasobola okumanyako waakiri ebitono ku musajja mukulu ono John Major ng'awaayo obuyinza eri Tony Blair. John Major yakulembera eggwanga lya Bungereza okumala emyaka 6 n'ennaku nga 156 awo okuva mu mwaka ogwali 19 okutuuka mu 97. Ono yali wa kibiina kya Labour Party era mwana wattu yali akasembayo okulembera eggwanga lino okuva mu kibiina kino ekya Labour Party. Okuva awo abakonservative be bavuga ekintu. Bwe yamaliriza ogugwe yawaayo obuyinza eri Tony Blair. Ono n'akulembera okumala emyaka 10 n'ennaku 57. Bangi mwamulaba ng'awaayo obuyinza mu mwaka 2007. Ejjukira nti yakulembera eggwanga lino okuva mu 97 okutuuka mu 2007. Awo wonna tulaba kuwanyisiganya bukulembeze si mu bubi wabula mu bulungi, kubanga tebyalimu kusika muguwa wadde okuyiwa omusaayi. Ono bwe yali awaayo obuyinza eri Gordon Brown, bangi mwali mutemya bukofu 2007 mu mwezi ogw'omukaaga. Ono naye n'akulembera eggwanga lino okumala emyaka 2 n'ennaku 319 okutuusa mu mwaka 2010 bwe yalekulira n'awaayo obuyinza eri David Cameron eyafuga eggwanga lino okumala emyaka 6 n'ennaku 64 okuva mu mwaka 2010 okutuuka 2016. Ono naye bwe yalemererwa teyalemera mu ntebe. Bangi mwamulaba ng'awaayo obuyinza eri omukyalo ono Theresa May ennaku z'omwezi 13 mwezi ogw'omusanvu mwaka 2016. Theresa May akulembedde eggwanga lino emyaka 3 n'ennaku 12. Ebya Brexit naye ne bimuzitoowerera n'asalawo okuwaayo obuyinza eri musajja mukulu Boris Johnson eyakutte obuyinza ng'ennaku z'omwezi 24 omwezi ogw'omusanvu mwaka 2019. Bano bonna benkulaze n'abalala balina okwogera kwe bakoze nga buli omu asiibula, ate omulala ng'ajja mu buyinza atandikire munne waakomye. Ekyamazima bino mu mawanga mangi babirabanga birooto. Ate abamu beebuuza nti ddala kisoboka, kubanga tekibeerangayo. Kubaaliko bassabaminisita b'enkulaze tewali yafuga Bungereza emyaka egisoba mu 10, batambulirawo mu myaka 2. Ekyamazima ndowooza yali omukyalo oli Margaret Thatcher yakulembera emyaka 11, naye abasigadde tewali yasusa myaka 10. Kizibu obutagamba nti ekyo kyakuyiga naddala ku ssemazinga wa Afrika. Abafirika ekyamazima beegomba nnyo okulaba ku mbeera efaananako bw'etyo ng'omu akwasa munno obuyinza. Bano enkola yaabwe
Ssaabaminisita abaddeko agende wa Nnaabakyala n'awaayo obuyinza, olwo ate ne munne agenda okumuddira mu bigere n'anonayo ebisumuluzo by'amaka ag'obwa Ssaabaminisita n'atandikira munne w'abeera akomye. Kyewuunyisa nti mu mawanga agamu naddala mu Afirika, State House waakiri oli okugikumako omuliro naye ng'omulala tagituddeemu. Bw'obeera owakanalengera ebyaliko mu Ivory Coast ago maka g'obwa pulezidenti ge baali bakumyeko omuliro. Njagala ojjukira ebyagwako mu ggwanga erya Guinea mu mwaka 2009 eyaliko pulezidenti wa ggwanga eryo Joao Bernardo Nino Vieira. Baamulumba mu State House ne bamutemaatema ku makya ne bamuleka mu nyamanyama lwakukayanira ntebe y'abwa pulezidenti. Era yamuddira mu bigere yabuuka musaayi ogwa munne okusobola okufuga. Kati abaayo bwe balaba bino nga Theresa May awaayo obuyinza eri Boris Johnson babeera nga abalaba firimu. Margaret Thatcher ye mukyala yasookera ddala okuli owa Ssaabaminisita bwa Bungereza era yakulembera eggwanga lino okuva mu mwaka 1979 okutuuka mu mwaka ogwa 1990. Y'omu ku baafugira emyaka emingiko nga bwe nagambye gyali 11 n'ennaku 29. Okuva ku Margaret Thatcher, Bungereza yakakulemberwa abakulembeze 7 mu bbanga lya myaka 4. Kyewuunyisa nti waliyo amawanga nga mu bbanga lya myaka 3 oba 4 tegakyusanga mukulembeze omu yekka y'abadde afuga, ng'Abangereza bo baakakyusa abakulembeze 7 mu bbanga lyerimu. Njagala buli omu wooli weefumiitirize ku ekyo era okwata amawanga gano myaka 3 myaka 4 tebakyusanga mukulembeze ogateeke ku minzaani y'emu ne Bungereza olabe ani asinga okubeera, ani azitowa okusinga munne. Kiraba ne muzibe. Ebyo byonna byakuyiga bye tutalina kubuusa maaso bwe tuba twagala okukulaakulana mu Afirika. Bino Abangereza tebabikola kwejalabya, ge mateeka kwe batambuliza eggwanga lyabwe. Olwaliro bw'ogenda mu Bungereza okyasangayo abaaliko abakulembeze b'eggwanga eryo batudde entende bali mu kulya nsimbi zaabwe ez'obukadde, tebalina abakuba ku mukono. John Major akyaliyo kati wa myaka 76. Tony Blair gyali amoga myaka 66. Gordon Brown naye akyaliyo ku myaka 68. David Cameron akyaliyo alina emyaka 52. Theresa May gyali myaka 62. Abangereza bakyabenyumirizaamu nnyo era bano bakola ng'abawe b'amagezi eri abakulembeze ku mitendera egy'enjawulo. Ekyo kikyali kirooto mu mawanga mangi nnyo naddala ku lukalu lw'omuddugavu Afirika. Otuuka mu ggwanga erimu ng'omukulembeze ali mu ntebe ye yekka aliwo, tewali munne yaliwoko gw'oyinza kusongako n'oga nti ono yaliko omukulembeze waffe. Ogenda okutunuuliranga ebyafaayo bakugamba nti eyaliko baamutta oba baamuwaŋŋangusa n'addukireyo mu mawanga. Ebyo tebiina gye bitwala mawanga gaffe. Tulina okwegomba embeera ng'eno Abangereza gye balimu. Byonna bye tulabye okuviira ddala ku ntandikwa okutuuka ku ssaawa eno nga tukomekkereza pulogulaamu yaffe omunaala olunaku olwaleero. Nabagambye ebintu byadde bibiri, nze mitunde mu biti bibiri. Bungereza tugyogerako nga mukadde waffe kubanga ye yatufuga mu biseera by'abafuzi b'amatwale era enteekateeka z'ebyobufuzi n'obukulembeze eziriwo zonna ziri mu mukono ogw'Omungereza. Ekyokubiri kyakuyiga nti byonna bye tulabye ne bye tutunuulidde njagadde nnyo okuteeka essira ku kiki kye tuyigamu mu ngeri Bungereza gyetambuzaamu ebintu byayo, engeri y'okuwaamu amateeka ekitiibwa, engeri y'okuwaamu emikago ekitiibwa, na butya bwe batambuza enteekateeka zaabwe ez'obukulembeze, n'engeri y'okuwaanyisiganyamu obukulembeze okuva ku muntu omu okudda ku muntu omulala. Ekyo nkireese twongere okufunamu ekyokuyiga ngaffe Abafirika nga ne Uganda mwogitwalidde tubijjemu ekyokuyiga nti obukulembeze busobola okuva mu mikono gy'omuntu omu ne bugenda mu mikono gy'omuntu omulala mu mirembe awatali kusika muguwa, awatali kuyiwa musaayi. Ekyo kisoboka bulungi nnyo. Nkulaze mu myaka 30 emabega Bungereza ekyusizza abakulembeze emirundi 7 nga waliyo amawanga mu myaka 30 emabega tebakyusizza mukulembeze y'omwaliko. Ne nkugamba kwata amawanga ago gateeke ku minzaani ne Bungereza mu butuufu ani awanika munne. Ekyo naawe ekyokuddamu okimanyi bulungi nnyo. N'olwekyo bino byonna njagala twongere kubijjamu byakuyiga ebyafaayo bya Brexit ne omukago gwa Bulaaya ne Bungereza yonna okutwaliza wamu n'ebyokulonda byayo. No Ssaabaminisita aliko Boris Johnson kati olwaleero bingi nnyo era biwanvu sisobola bimalayo. Tujja kufuna pulogulaamu endala munaala tukomewo twongere obikuba mu ttooki n'okubitunuulira kubanga
tubijjamu ekyokuyiga kinene ddala. Naye olwaliro munzikiriza tukome wano akadde tukayinza kutukkiriza tujja kukomawo nate tulabe butya wawo tugenda okutandikira okusunsula ensonga zino. Mwenna ababaddeko mbeebaza nnyo abasinzira mu bitundu by'eggwanga ebyenjawulo n'abali mu mawanga ag'ebweru. Mwebali nnyo, mwebalire ddala okugoberera puroguramu Omunaala. Nsigadde ne muzzukulu wa Mugema Katumba Gerald, tusabiragane Ssaabasajja Kabaka awangaale. About the Equals Supervision abasangibwa ku Balintuma Road Emengo kulinaana Ndeja University bakakasibwa Ministry ya Labour, Gender and Social Development okutwala abakozi mawanga ag'ebweru nga Dubai, Qatar, Abu Dhabi beetaaga abawala oba abalenzi myaka 21 okutuuka ku 45 nga mugenda kukola nga bakirina, waiters oba ba waitress abagenda okukola mu factory oba ba security guards. Omusaala $1,000,000 okutuuka ku $4,000,000. Jangu weewandiise kati ku offices zaffe Mengo buva ku Ndeja University ku Kikubo okuli Njanko oba tukubire ku noti 754 94 82 2 oba noti 702 52 65 29 ne noti 393 23 91 75. For the Eagles Supervision.